Omukulu nga bwe omukulu bakole ki? Nantebe waali ayina omuwala. Kakati amutwanjulire kuba tetumumanyi. Kakati ye yagendayo ku Lwaki wagamba abatuuze ngenda bafunira ebyapa bagaba ebyapa ekyapa gw'okisalamu n'okiwa abantu nze va ku ttaka lyaffe genda ku mataka amalala gyegaye bino lyesonyiwe va ku ttaka lyaffe. Si yaleeta abasajja balina batuyingizaamu, si yaleeta omusajja osimanyi yani oyo oyo yawuma yani omusajja si yamuleeta oyo oyo yamuleeta n'afuuka si wamuleeta olwose mu lukiiko lwa DC twebuddemu ebigatto bakadde bange bonna bonna webali abali emukono bonna wabalaba baabo bonna bonna webali ani kutandikirako kati Smart Lukebe yansayo self ayimirira kiki kyamanyi singa nze kutakako kiki musembi kyamanyi mama Nakato yali mukwano gwa Eyamuguza taliiwo ne gwatembeta taliiwo agamba mukiikiridde taliiwo aleete mubbi munne. Ekyapa kyaffe kibulanga tukirina oli agamba nti essaawa eno ate ekyapa yakijjawo ng'ekyaffe bwekiri bwe kiba nga ekyaffe kyabula naye kati twakijjawo kuba Ebirowoozo by'abatuuze abatuuze era abakadde baffe ab'ennyumba y'omugenzi Kamanda batugamba ki ng'abasenze Kaye ali awo atudde naye akimanyi naye atudde ku bubbi obubbi bwennyini obw'okukkiriza akimanyi naye mwe waliwo atamanyi nti President gwe vice chairman nakasittatu yeggwe bonna abali mu lukiiko lwa muwe ku magezi muwe ku magezi. Wasomesezza kiri okay mule bulungi bannange Mwami Ssentongo bw'omala okufuna ate tugambe bannange kituule kibulidde kubanga olwaleero kyekikoze ki kyekituleese kyokka bwe batandika okubuuliza ku parish model juzi kalipooti ako kaali katambula akaresiti eyo Abatuuze abatuuze ba naawe oteekako omukono wali nga bagamba nti baliguzizza oli kati ye yajjako abatuuze baffe. Obubbi bw'ettaka buli mu bantu abalowooza nti batutumu abasazeewo okujjanga okubba ettaka ly'abantu nga bateeka mu kibi nnyo. I'm here, sir. Ne chairman waffe Owero Situ Mwami Kaye Sulaimani ne mukama wangu oli kojja wange ne bawaayiriza abantu ne boogera bino ne boogera biri naye abeekalyowa baŋŋamba nti mulinamu ku mpisa ng'oggyeko ebitone ebibakola ki bungi kuba nange mbajala bwena mukole ki muggweyo olunaku olwaleero. Naye saagala kubanga njogeraho ebintu bimeka bibiri naye ddayo oyite olukiiko lwo olw'eki kyapasoni waluyita. Twebaza nnyo lwa nsonga otumala okwekwasa Katonda nga nkyataddewo kati awo yensonga waki ndi wano nsaba obukkakkamu. Kuwuliriza n'olaba ebirungi n'ebiki kubanga byonna mu nsi bikola ki olaba baguze ebibuuzo ebikaluba. Erinnya lyange nze Nabasittatu. Okola ngani? Ettaka lye Kalyowa naga nti nkirina era saamuddamu kigambo kya mulundi gwakusatu. Namubuuza ebirungi egi teyakindaga era siina kantu konna nti oba nina we nateeka nga wano bagamba nti simanya Nakasi yagenda n'asayininga siina kantu konna ke bampa sirina kantu konna ke bampa nti nga nasayininga nti oba nina we nasayininga tewali. Olukiiko lwe olumbe lwali lunnuma nga bw'olyanze namala emyezi egi nga ndi ku ttaka. Kaakati Ssentongo oyo bajja ne bannona owulira oyo ayajjana okwekalakaasa ne bajja ne bannona. Kakati ne ŋŋamba nti ebbanga ddene nnyo nga batugamba nti Kamulegeya yagula ettaka lyaffe ery'e Kalyowa nga nange Nakasi nkola ki ndi ku ttaka ne ŋŋamba ka ŋŋende naye njagala okutegeeza temujja kumalako nga nagamba bakimanya mukulu Kisasa akimanyi mukulu Ddamulira akimanyi bonna bonna nabakiikola ekintu lwaki twagenda ewa Kamulegeya bonna bonna nakibanyonnyola. Nze mbagenda kukuwa ekyapa mbalayira nga ndi mu luggya lwa jjajjange Hamada nga nze namusikira. Omuntu yenna anaafuna ekyapa eky'engeri eyo tujja kumala tugoba ensonga zaffe nga bwe tuzigoba byonna bijja kusazibwamu naye go genna anaaba atifunye tujja kusasula nga bw'onaaba otuwoze nkubuulira. Kuba bonna buno obubbi obuli wano ensi yonna ebumanyi era buli gye tuyita yonna batugamba nti bannange obufeero obuli awo buli omu abumanyi. Oli bwe yali aguze ettaka kuno yayimirira mu luggya ate amulage nti ettaka lino lino lyange yazimaako wadde ennyumba ey'essubi. Twagala bwenkanya kubanga ettaka eno enkola bweti yevumaganya gavumenti ya Pulezidenti Museveni enkola efaanana bweti abantu ne bakikula ebyapa by'abantu ku ttaka kuno kwetuli tuvangako jjajjaffe ettaka lino lyamuweebwa kitaawe Ibrahim Mutaasa. Ibrahim Mutaasa n'aliwa Ahmad Akadduwanga. Ahmad Akadduwanga n'akulizaako abaana be bonna. Taata wange yakafa myaka 86. Tulwanirira haki yaffe. Tulwanirira haki yaffe. Ebintu byonna gavumenti Nti omwami oli Ssentongo bagamba yagula, naye ffe tuli ku kyalo kuno tubaddeko ebbanga lyonna tetumulabangako nga nze nti twagulawo wane wammwe ettaka lyammwe twaligula. Nsubira amateeka gagamba oba ogenda okugula ekintu sooka ogende mu batuuze, oba oyo akuguza asobola kulambuza eki omukulu oyo bamulambuza wa. Kiri mu custody yaffe, kiri mu mannya ga mukyala Saala Nakato. Mutuwulize, tetutasala. Kiri mu mannya ga Saala Nakato. Baganda bange bagamba nti ekyapa nabo bakirina ekituufu era kyesiwakanya kuba sinza asalawo, naye bwe tugenda mu maaso nga tusika busisi muguwa ne tusooka tugamba nti aa ffe tusobola okulwana ng'abantu, naye ate waliwo bwe kijja okukosa ki ennyo ng'era omukulu obudde wabakola ki wabannyonnyola. Mu bulambulukufu bw'ensonga eno sinze nagula ettaka, ettaka mwannyinaze ye yaligula, naye ng'ali bweru wa ggwanga, ali Malaysia. Ono ssentebe olunaku lw'ofuuka ssentebe ofuna obuki obuvunaanyizibwa, kubanga enkiiko z'ekyalo bakwetaagamu. Olukiiko lw'abafudde bagana okuyita olina okukola ki okwetwalayo. Gamba wampa lipooti nagitegeera, obuzibu buli mbumanyi, obeerawo obuzibu bwonna ku kyalo kino ekijja okuba ekibi bulamu bw'okuvaawo bwokka, naye ebisigadde ate nga okufuba kusalawo kwa Allah bw'aba asazewo nakati tosula okitegeera. Si kyo ki ekyo kireke, naye okugezesebwa weekuli kwakukulembeza essaawa zino tulabe nga abatuuze bafuna obwenkanya, famire efuna obwenkanya, bano baseeka bafuna obuki, buli omu ava wano ng'amanyi wakoze eki wayimiridde, era tujja kutuuka ebuziba kyendi shuwalo ennyanja weeri omuyaga weeguli naye tutuuke miki mirembe. Kiri eriggwa okulaba nti mubeera mu lyato temubeeramu ate waliyuuza nga muli mu muyaga. Okitegeera? Mulwananga nnyo nga muli mu muyaga okulaba nga temukola ki, kuba musobola okubamu n'obwana obwonoonyi tekamanyi nti bw'ojja RDC yabadde ne ssentebe baalidde osobola okukyogera kibeera okke, naye nze kyenjala okugamba ssentebe nti olw'okuba ggwe mu mutima gwo okimanyi nti no tewalya kola ki, kubanga abatuuze baba n'endowooza ki ez'enjawulo, naye ssentebe mumuleke akole ki, akole emirimu, bwe bamukubira amasimu akakole ki gakwate. Ssentebe kyenjala okole kimu, yimiya n'abaki kubanga bakulonda bano be batuuze bo ssaawa zino eryato likola ki.